Nkimanyi bulungi nti wentuukidde gwe wompuliridde obwedda onnindiridde, ate nga nange ndi eno nkwetegekedde, ninda bulinzi kadde. Nkasiza ddala nti ontegedde agatawulira vvumbe, nange muzaamugula mwenteredde okusobola okubeera nga nkusoosootolera bye nkuleetedde. Akulamusaako era akubuuza si mulala, nze muzzukulu wa Mugema omuzira nkima. Mbeera nteredde bulungi nnyo buli naku olumwaga nakugamba mbeera mu pulogulaamu yaffe. Wuliriza pulogulaamu nawe weebuuze n'omuggalanda muzzukulu wa Mugema omuzira nkima, naawe weebuuze ku mukutu. Wuliriza Capital Culture Radio. Owuliriza Capital Culture Radio, radio yo ku mutimbagano esinga e Uganda. Guno gwe mukutu gwo, eno ye radio yo, Capital Culture Radio, radio yo ku mutimbagano. Siikuliseyo oluvannyuma lw'okutegeera nti muzzukulu wa Mugema mbeera nteredde bubya wano ku Lwomukaaga obeera nga nkutambuza. Aha, kati nno olunaku olwaleero mu pulogulaamu yaffe neeweebuuze nate era nkuleetedde ebibuuzo ebirala 5, obeere nga ozuukusa endowooza yo, obeere nga oyongera okumanya ky'otamanyi, obeere nga otegeera ekyo ky'obeera tomanyi. Gwe omupya atwegasseko olunaku olwaleero, gutegeeza nti omukutu gw'oliko ye Capital Culture Radio, Uganda's number 1 online radio station. Hey, wuliriza kati gwe omupya akatwegattako, beera nga otugoberera, beera nga otufolowinga, beera nga olikinga, beera nga okomentinga. Tukoze pulogulaamu nyingi nnyo eza naye weebuuze, era bw'ogenda ku mikutu gyaffe ku Facebook, ku YouTube, ku Instagram, ku TikTok, gyonna emikutu gyaffe kwegiri, pulogulaamu zaffe kweziri. Onoonya buno yalinnya Capital Culture. Capital Culture ng'oliwandiika okozesa leeta K ku kigambo capital ne leeta K ku kigambo culture. Ogamba nno nkyali awo, tuserengese olunaku olwaliro mu bibuuzo byaffe 5 byenkuleetedde. Ekibuuzo kyaffe ekisooka kigamba okunaaba ko tunaaba era nga tekulina buzibu, naye nze mbuuza, eyayiiya okunaaba yategeera atya nti okunaaba kwetaagisa? Ye yalaba atya nti okunaaba kwetaagisa? Ye yakiyiiya atya nti kaakati omuntu addugadde anaabeko, omuntu awunya akagwigwiri anaabeko? Ekibuuzo kyaffe ekyokubiri, saagala kukulwisaayo, tuli bantu, nange nkikakasa mbu tuli bantu, era tulina ebisolo ebitambuza amagulu 4, tulina ebyewalula, naye nze mbuuza, ani yagamba nti tuli bantu, nti biri bisolo? Ani yakiyiiya? Ye kyavaawa? Olubadde kawo n'okyebuuza nti watya nga ffe bisolo, ng'ebisolo biri be bantu? Ye watandika enkya nebakugamba bannaaye twabalimba, twawusibwa, tuli bantu, tuli bisolo. Nkutambuza nnyo, tugende mu maaso. Ekibuuzo kyaffe ekyokusatu, omuntu eyayiiya ennyonyi yamanya atya eŋŋendo ezigenda mu buli nsi? Kubanga bwengula mu bbanga tewaliwo oluguudo, nedda. Naye nze mbuuza, omuntu eyayiiya ennyonyi eyasooka etambula yamanya atya nti kaakati wemba ngenda mu Uganda nkola bwe nti, mpita wano ne ntuuka wano nandinga wano? Kubanga tekinologi teyali nga kati waali. Oli obaddekawo n'okyebuuza, ye yayiiya atya? Ekibuuzo kyaffe ekyokuna nga sinakigendako, nja kukujjukiza oli ku mukutu Capital Culture Radio, omuweereza wo muzzukulu wa Mugema omuzira nkima, pulogulaamu naawe weebuuze. Tugende mu maaso. Kituufu buli muntu alina erinnya, naye ekibuuzo kye nneebuuza kiri nti ago amannya gonna gonna ge tutuuma, ge batutuuma, ge baatutuuma, ge batuyita, baani abaagayiiya era baagayiiya batya? Olabadde ne weebuuza, amannya ge tutuuma kumpi teriiyo linnya ppya, gonna amannya ge tutuuma makadde, amannya g'ebika nti nze Nabweteme, nze Nakasi, nze Mukasa, nze Kiwanuka, nze Mubiru, nze kityo n'agafaanaganako we gatyo, gonna gonna teriiyo linnya lipya. Tutuuma ago amannya agaatuumibwa edda. Nze mbuuza ekibuuzo nti abaayiiya amannya ago baagayiiya batya era baani abaagayiiya? Ogenda kuŋŋamba nti bajjajjaffe. Jjajjaawo ani? Naawe weebuuze gye pulogulaamu yaffe gye tulimu. Ekibuuzo kyaffe kisemba olunaku olwaleero, ekibuuzo ekyokutaano ekimala eggobe mu kibya. Twawula langi oba giyite ekkala, tulina emyufu, enzirugavu, eyakakobe, eyakyenvu n'endala. Kati ekibuuzo wano bwe kijjira, abaayiiya langi bayawulanga batya nti eno kiragala ne bagituuma kiragala, eno kyenvu ne bagituuma kyenvu, kubanga tezaaliwo. Ee, tezaaliwo. Kati gwe wali obadde gawo n'okyebuuza, naye abantu bano abaatuuma langi bo babiyiiya batya nti eno yakakobe, eno yakyenvu, eno myufu, eno kiragala? Nagamba program bagiyita naye weebuuze, omuweereza omuzukulu wa Mugema ku mukutu Capital Culture Radio. Ate wano ogamba nkyaliwo, mba nkusiibudde nti beera bulungi, weeraba. Owuliriza pulogulaamu Nawe Weebuuze n'Omuggalanda, muzzukulu wa Mugema Omuzirankima.